tuchuse bila gilo okulaba nti ekibonerezo ngo tutente nga toyina baluwa obanga ojije mbitundu ebirwaziza obanga oyita mbitundu ebitasaanira mu ngeri y'ebyegero ebibonerezo bijja kuba binene tusubira nti omuntu anaatwale nti n'aleeta obulwadde tujja kumusiba emyaka musanvu twakoze entegeregana n'amawanga ag'omukago gwa East Africa okulaba nti obulwadde bw'amagana fena tukola kimu bwe tuba tugeme eno neri bagebe polisi zaffe zifaanagane n'ebiragiro nabyo tugezeeko okulaba nti bifaanagana kati omwaka ogwawedde twafunyeyo miliyoni 2.5 eza dola tusuubira nti abalimi abalunzi okwagala okukola bulungi kweyongerayo tulina okulaba ku bintu bisatu okulaba ente ezituwa kinene ebe y'ennyama oba ey'amata ekyokubeera n'ennamba si kikulu tulina okulaba nti ente ekuwaamu kinene ekyokubiri kulaba nti zifuna emmere bulungi wano abaganda mulina enjogera yamwe nti ekitooke kifansalira bw'obeera n'ente nungi olina okugiwa amazzi kugiwa n'emmere eriyoke kuwa kinene nga kyoyagala ekyokusatu kulwanyisa bulwadde kubanga akatale ketulimu ak'ensi yonna n'ak'abantu baffe wano tulina okulwanyisa obulwadde obwamagana mulina okukitegeera nti obulwadde obutundu 70% obuli mu bantu buva mu nsolo so n'olwekyo tukwatagana n'ab'ekitongole ekya ministre ey'ebyobulamu okulaba nti obulwadde tubuziyiza mu magana ate tubuziyiza ne mu bantu ate tugezaako okulaba nti amata gaffe gonna kwalite erinungi ey'abantu baffe aba wano newabweru akatale akasinga obungi ak'amata gano agali ku ddi kabadde mu nsi ez'emiriraano Kenya ne Tanzania so tugezaako okukola ag'obuwunga okulaba nti tugatwala mu nsi eziruwalako nga Algeria Senegal ne mu West Africa ate ne Asia